Ewa Pastor Bugingo ku kyaki mitawana myerere ekiriwo bibino wabulanga ate omukulu Sami Molina alina kyagamba ate ye omukulu Alex Waiswa na ye Molina mu maso awo kwosa n'ekituufu ekiviiriddeko komediyani Mese Bontwe okufa ate kwosa ne Carol Kasita naye Molina ng'abeerako ne kyakugamba ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu kwosa n'agavudde ewa minisita ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga ku nsonga y'okuggyayo abaana abali mu ggwanga erya Syria. Ku ese news UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujjebaleko gyonna gye mukwasaganye eyo atannaba ku subscribinga mukwano subscribinga ka notification bell okateekeko videos zinobere ng'ate ozifunira mu budde okakutandike n'akatambi kolaba awo munnange katusoke tulabe ebyabadde wano ate nkwongereyo. One is being taken to police like this. Like this, this is how you take my mother. Mama Wagwanga, this is how you take my mother. This is how you take my mother, Uganda police, or your Afande Betunga. That is Afande Betunga, this is how they have taken my mother. She's okay. This is how you've taken my mother. And in a car which is unmarked. This is how they've taken my mother. This is how they've taken my mother. That is the car which they are using to take my mother. The police, this is Marara. This is a case of land which has been in court for the last 15 years. That is Afande Betunga. He called our lawyer to pay him 10 million shillings to get off the case. That is how my mother is being taken to police. Like that. Naye nga omuyimbi omujamaika amanyiddwa nga Dexter ono bw'atyo yatuuse dda mu ggwanga era ng'ono alina konsati wali e Lugogo Cricket Oval konsati bagituumye Noise Nation konsati ku wikendi eno naye nga ye Carol Kasita agambye kimu nti mu mwaka gwa 2021 yatextinga omuyimbi ono ng'amusaba kolabo naye n'okutuusa essaawa ya leero tamwanukulanga kakati agamba nti tayinza kukikkiriza nti ye muyimbi omu gw'agenda okola ki okusharinga naye stage ye naye nga eluyi wano video yino ingate batu nyonyola ki ekiviiriddeko komediyani Mese Bontwe okufa ono afiiridde mu ggwanga lya Amerika era ng'ono yazanyiranga mu Amarula Famire ne Amoti. Video yino ate tweyongereyo. Hello. Yes, Sebo. Onavayo lakola Nespark TV. Yenyo. Yesebo tuuliddeko ku mawulire g'omukulu Mese Bontwe nga tubijje ku Facebook account yo. Yes, nyabo. Mese amanya ga matuufu ye Nicholas Ntirwe. Atufuddeko. It's now like 2 hours ago. Badde mulamu nga tannawa muluma avudde ku mulimu n'akomawo awaka n'atuula n'amala okulya n'agakangene nebakemu nkooye. 5 minutes later someone calls us bana mujje monna mwafa okumutuukako nga yesika tuyita ambulensi ne bajja ne bamukolako okumutwala mu ddwaliro 20 minutes later ne bamupronounce nga dead. Tukyali shocked kuba of course teri yetegekera kufa era tamanyi nga talinako yadde kintu kibadde kimuluma. Omwami ono embeera zonna zonna bwe mbadde naye myezi emabegako yali alagayemiko bamutwe gumuluma bamukifuba oba awantu wonna eddwaliro lyoligaba gitulinze medical report bagifulumya oluvannyuma tebagifulumizaawo. Onosobola okubuuza kino kubanga mukyali shocked temunnamanya ki kiddako naye programu eyinza kubeera etya? Ya communicating. That's all I can say. As of now, we are picturally shocked in Ghana of Bobby Manny. Nenga Phoenix, Arizona, United States of America.
Chitalo nyo bambi mukama humoyo gwe katu sabe ate agumuze mirembe amsonywe na byonebya amsobako. Eluyi wano ate omukulu Alex Waiswa alina kyagamba ate kuongereyo. Lwaki ebigambo babadde boogera ku lunaku babadde babyolekeza nnyo sikavule bino ebintu biri clear balumba Kyagulanyi sagala gwe otandike asasule sente alumba Kyagulanyi bwe bakwata abasibe babakuba lwa Kyagulanyi. This is a personal vendetta on the person of Kyagulanyi kuba bwenna ababuusa bino bajjamu batemulako nga temumanyi. Gorozo yalagira batemule Kyagulanyi mu Arua yafa. Yafa. Tatude. Era bano baselebrating anyo nti kuba balaba akyali mulamu. Naye olwaleero Mabike sente zafunye. Azifunye mu kwebaka kweni yupi. Oba zifunye lwa amaanyi geni yupi. Nti bamuwadde ajatabule wano mu Buganda. Ne Mbusoga. Kwa sente bazifuna. Baatekayo budget ya bilioni 19. Nuzaba kayaniza no baka yanya. Umimbi bamwa milioni ya 2. Atengeri baje ya 5. Hey. Oluvanyuma lw'abaana bankubakyeyo abawangalira mu ggwanga erya Syria okulajjanira gavumenti ya wano ebayambe ebajjeyo olw'ensonga nti entalo nnyingi ate naddala abaana bano abakola awaka obwedda bagamba nti bakama baabwe bo baabaleseewo bagenze Dubai kaakati ate bo be basigaddeyo ate ng'entalo nnyingi nnyo nga beeraliikirivu nti bayinza okufiirayo kaakati. Minister ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga Henry Okello Oryemu ono bw'ate ategeezezza nti tebagenda kusobola kukola ki kujjayo baana abo ez'enteekateeka teziriiwo ez'okubajjayo. Tatubuulidde oba zigenda kubeerawo mu maaso eyo oba tezigenda kubeererawo ddala naye ng'agambye nti for now enteekateeka ezo teziriiwo. Eluyi wano ye President Yoweri Kaguta Museveni bw'atyo ayanukudde bannayuganda naddala bannamateeka abavumirira ekya kkooti y'amagye okuwozesa abantu ba bulijjo. Ono abajjukiza nti kino kikolebwa mu mateeka era kituufu nnyo era bw'atyo n'abategeeza nti ng'oggyeko okuleetawo akalembereza mu by'okwerinda olw'okusala mu bwangu emisango gy'abatujju n'abamenyi b'amateeka abakozesa emmundu, kkooti y'amagye eyambye nnyo okukendeeza ku misango egyali gikandaaliridde mu kkooti z'abantu ba bulijjo. Bw'atyo bw'abategeezezza mu bufunze aba babadde nga bagamba nti abantu ba bulijjo balekeraawo okuwozesebwanga mu kkooti ey'amagye ekyo tekigenda kusoboka. Naye nga eyonga nkujjeeyo wenkuleeteru yeno ewa Pasita Bugingo oluvannyuma lw'okugamba abantu be nti balina ekirooto eky'okugula ettaka eddala omwaka ogujja babeere ng'ate ebintu ebisinga ebya chaachi babiteeka eyo. Kakati waliwo amawulire agatambula eyo mu nkubo nga kigambibwa mbu embu ensonga lwaki omukulu ono tali mu kuzimba Pentagon embu nno mbu ettaka sirirye era nannyini ttaka alyetaaga mbu y'ensonga lwaki yagambye abagoberezi be nti babeere ng'ate basonda akasente bagule ettaka ewalala. Akatambika kano akavuddeko bino byonna ate n'oluvannyuma tweyongereyo. Kyengambe ekyo twegulire ettaka eka zaffe ng'ebikumi bitaano oba mayiro y'ettaka eyo tulongooseeyo tuteekeyo ebyetaagisa byonna gye tunateeka ng'enkuŋŋaana Vision Night Independence Night naye okusingirana Vision Night teri kintu kibi nga kuyingira mu mwaka nga tulina plan. Ge gali mu nkubo eyo eyembwe ttaka nannyini lyo akola ki alyagala jjukira baatugamba dda nti n'ettaka lyani ettaka lya Jenomuhoozi Mbuka kati alyetaaga. Naye nga eluyi eno ewa Suzani Makula Suzi alina ky'abagamba wano ate n'oluvannyuma ndyoke nkwongereyo ewa Sami. Pavin waliwoobola kwosanga bulinga enkoko enkongole ng'obugulu bwakula bwe buti nga wano waliwo ekituli wakati tula. I'm serious. Enric Contractors Biodigester Installation egenda maaso tujikola olunaku lumu neggwa
era tukuwa ekituufu kyolina okufuna. Yeah, we assess the capacity of the number of users and tukuwa capacity ya tanka ekujamu. Wabula tukubireko ku 07044-29440. Yeah, tusange wano buloba kukyanyanya kumpi na mafuta ga line. So togana kutukubirako twebuuzeko twogeremu. Yeah, oyinza okubanga watya naye ng'ekituufu kiri nti biodigester yaffe abantu aba bulijjo ffenna teriiko omugaga teriiko omwavu ffenna tugisobola. Yes. Ngenda kubeera nga ate nkusiibula ne Sami wano nga abeerako ne kyagamba ku nsonga y'okumusiba kwassa na kikya zaako vidiyo yino. Siina gye ndaga. Nava ebweru ne nkomawo e Uganda. Ekyankomyawo nga we njogera bino mulowooza nadduka. Nze Samu sinza adduka ebizibu byange. Nze siri musajja adduka bizibu byange. Nedda. Halaba vidiyo eno gyala kutegeeza sinze kika ky'omusajja adduka ebizibu byange. Enkula yange nze nakula sinze mwana atuma paani. Nti taata tuleetereyo paani. Mama obudda tuleetereyo paani. Nze tebaaliwo. Ku myaka 4-5 nali neenoonyeza paani ne mwegulira. Oba bampadde lulimbi nakula manye eddembe balirwanirira. Siridduka. Era nammwe abandaba bannastruggle bannanga abamu ababadde baagala mbeere mu makomera. Nfiireyo ng'ate mulaga nti tuli ku nkyukakyuka yeemu. Nammwe sibalinaako buzibu era ssaawa yonna nja kuddayo kubeera ebyantwaziza tebinnaggwa. Nze ndi mu Uganda. Eno struggle kiringa kiyungu. Waliwo abagenda ofumbiramu amakuloni ng'enjala ebaluma balye. Naye ffe mu struggle tufumba bijanjalo byetaaga bugumiikiriza, byetaaga kusalawo. Njala n'ekunyoola naye nga naawo kakasa era naffe abafumba ebijanjaalo yadde nga tubifumbira mu kusoomoozebwa, mu butaba na nku, mu butaba na manda, mu butaba na ssente, mu kutiisibwatiisibwa n'agamundu gammwe tuli bagumu nti leero lubi olw'enkya lulungi. Olupanka lw'amazima oba olwa justice lugenda kutambula mpola era lugenda tuuka gye lulaga. Tugenda kukya nga tufunye eddembe lyaffe. Kuba tukkiriza ne bagaddafi abaali balina obuyinza bonna baabubalesa. Tugenda kusigala nga tulwana n'abo abeetegefu okulwana. Tukimanyi nti mu struggle muno mulimu abalwanyisa Sam nve ku internet. Naye ate nze nwana Museveni ampa eddembe lyange. Era sijja baanukula abakoze zi vidiyo ezinzivoola. Ezimbika, ezinkangakanga. Naye omukulembeze yagamba tuli balabira ku bikolwa byabwe. Ndoza mulaba ebikolwa bye baayogerako. Byebyo akaliro mukawulira. Yeffe bakawutu group. Passport yoziraba. Numi akawunga nga ze baagala. Nga ne wemba wa keji. Nenkadde etatambula. Eno yajjula. Eno mbadde nakagitambulako oba ensi ssatu. Nga ne wemba wa keji. Nzira n'enkaluma naye nze dembe ndirwanirira. Nali sisobola vayo ku ntoli zaabwe nti tosala genda mu nsi bweti togenda wano. Nabagamba omusango gugende ku hearing mpaka we gwagezeeyo obujulizi ne bubabula ne bagugoba. Era mbakuba mu nsi ezina democracy ng'amateeka gakola nga sene ya Museveni mbadenda kuba showinga. Kuba bampisa mu buli mbeera. Nakubwa. Bannayuganda nakubwa. Zino ze mpapula. Eno ye fomu gye najjuza ngenda okukola medical check-up. Nagikoledde mu ddwaliro erimu wano. Ery'ebbeeyi liri Bukoto. UMC Victory Hospital mugimanyi. Eri Bukoto. Yini. Eno ye fomu. Nazuuliddwa nti nakubwa. Ne banyonoona akawago. Mukalaba bakasensebudde akawago kafu. Era omusawo yampandiikidde ngende ndabe. Bamuyita obaani urinalist, smile silenist, akola ku bugundi bino ebitundu eby'ekyama. Yene ebbaluwa egenda okumulaba. Muganda wange yeno foomu akawago baakoonoonye.
mba kuba mu gwange ddala oba human rights nga ekola kuba ekyankwatisa kumala ekyankwatisa kulaga butali bumativu mbadde nda kuyiriirwa ne kati Katonda y'anaayamba kuba nze ndiwo ku bwa Katonda okitegedde muganda wange gwe wennaalaba vidiyo eno mugenda kwa muzisanga ku mikutu gyange gya YouTube gya Facebook n'emirala bana Uganda nina message yammwe jemuli bela wongo okimanyi nti ku misango egisitadde abantu mu makomera bwakakerera wakakola egisukka mu kkumi kitegeeza essaawa tennatuuka ssaawa yonna ogenda mu kkomera kale wano wenkukoowoolera obeera omusaale ku kulwanyisa okusiba abantu nga tewali misango kuba naye kigenda kutuuka nakunganyiza obutambi bwengenda okubalaga ku mikutu gyange sifuddeyo kyekinantuukako wabula wookalaba manya bibadde mu kkomerera gyebiri mu kkomera nja kutangawo obudde njijemba nnyonnyole lwaki bannayuganda bayitirivu bali mu makomera lwaki bataata b'enkya 10 n'10 ziri mu makomera wano wenjagala tusituke olw'abasibe bannaffe bano abali mu makomera abaganye okukkiriza emisango balamu gye yabagambye bakkirize kuba yajja okubagamba nga gye ndi tubabangi nga lwe tulwana nga lwe tusaba gavumenti eno mufe ku bantu be musindika mu makomera mubalondoola waliyo eddagala omuntu ali ku limandi tannasingibwa musango lwaki akola pate ya prison lwaki akola emirimu mu prison ebyo byonna byo ebikolwa sibe biri mu mateeka luzira luzira osiwe luzira nkomawo kubanze kyemanyi saayo nabajja kunziza lwenzira oba onzita oba okola kigwamanyi nze ndiwo ku bwa Katonda kataate deputy mwasindika abasirikale basatu aba SSU ne banteeka paper spray mu maaso ne bankuba bubi nnyo nga tugezaako okusaba amazzi abamira amadagala bamire nga amazzi gabuze mwe mwennyini nga nammwe temugalina hakulira amakomera n'avaayo najja agamba ensi nti ekitongole kya wota kyabasazeeko amazzi naye nga byonna ebitongole bya gavumenti mu kuyaayaanira amazzi we mwazuula nti nzakomendinza abasibe tuzire obuugi mwankuba ne mumpisa bubi otuuka okunja ssaaka waggo abasirikale abaakulira okunkuba tubamanyi era namaze dduba wa baloya bange n'abo be kikwatako kuba tukimanyi nti gye bujja bagenda kuvunaana muntu ku muntu buli akola ekikolobero beerawo ng'okimanyi ogenda vunaanibwa gwe ne famire yo asooka mugume wasavingako ekitalya ne bakuza kwapa prison mugume wankuba afande mugume wa SSU mwesige ye yabakulira gwe nakwata ennamba ye ya prison lwa nsonga mwesige gwe we banakwatako ojja kuwaayo banno mwesige ennamba ye eri 9206 eya prison oli wa SSU afande mwesige okolera luzira omulala opiyo mwabankuba okumpisa obubi otuuka ku kino nti bangambye akawago kayabise medical checkup eno nagikoleddemu UMC Victoria Hospital eri Bukoto bwe bujjanjabi bwe ngendako mwanja saakawago kyemmanyi sisobola kufuna bwenkanya mu ggwanga mwendi sobola kuweebwa yadde obujjanjabi yadde nga human rights weri bankwata siina musango ng'era mufandingibwa omusolo gw'eggwanga naye mwegasse ne Museveni okugezaako okututulugunya ebitongole bya Uganda byonna muli under Museveni temukolera bannansi naye tukkiriza tulimala tufuna obwenkanya tugende tulonde akalulu tukakuume mu sipaaka zonna
Government eno zetadde mu ggwanga lino omuli okwavuwaza abantu kanga abantu n'okuba wamba kujavako package Museveni yegenda okutwala nga toweesiikidde kanyiyo age era ngenda kulonda nkuuma akalulu kange nkuuma omukulembeze wange gwe nninamu essuubi mbunyise enjiri ya struggle n'okusomesa bannayuganda mpaka ku ssaawa esembayo mpaka nga bana Uganda tufunye dembe lyaffe. Basebo ne banyabo, mulindirire video endala wenjita ngojongerayo, wenjita ngojongerayo. Tofaayo ku kyeki n'antuukako, kubeera byempisemu byonna tobaddeyo. Katonda yabaddewo, kitegeeza akyaliwo n'okunsobozesa okubanga kyasobola okuyimirira n'enjogera bino ne bituuka gye muli. Tweteekateeka kulonda. Weddengo weddemu amaanyi. Jangu. Buli spaka yonna yonna bannansi gye tutambula. Tambula naffe. Tozikiza togwamu maanyi. Olaba Sudan yakyuka na mugati. Naffe mu bulumi bwe tulimu. Bugenda kukya tuvudde entaana eno gye tulimu ey'okutya. Just butiitiizi. Na butaba na ddoboozi lyawamu. Yenze Sami for God and my country. Mwene Uganda, kankwanjolile Bahat Airport Pickup. Abe kuliterinya, okutambuza abasabaze b'okunyonyi, okuva ku kisaawe, n'okubatwalayo, okwetoloola eggwanga lyonna, ku bbeeyi etanyigiriza, mutambuze. Bano, balina emmotoka ezinyuma okutoolamu, ne baddereeva abatendeke, abakutambuza, nga tewali kweraliikirira kwonna. Okufuna ku mpeereza zaffe, yogerako naffe ku WhatsApp, ku +256 785 6564 oba ku lukomo lw'essimu ku +256 775 8523. Bahat Airport Pickup and Drop Off. Fast, reliable, and always on time.